Emikolo gy'okuza olunaku lw'ekigo kya Lubaga gitandise n'okuggulawo ekizimbe. Papa John Paul kiyatemera omusingi okukizimba mu mwaka gwa 1993. Oluvannyuma Ssaabasumba Dr. Cyprien Kizito Lwanga akulembeddemu abasaseredoti mu Lutikko e Lubaga mu misa ey'okujaguza olunaku lw'ekigo. Ssaabasumba wano wasinzidde n'asiima gavumenti okukkiriza omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine okugenda ebweru w'eggwanga okufuna obujjanjabi. Twebaza ne gavumenti yaffe ya Uganda eyakkiriza omubaka Kyagulanyi okugenda okujjanjabwa. Era twongera okugisaba n'omubaka zaake naye akkirizibwa okutwalibwa gy'ayagala okujjanjabibwa. Njagala okwebaza Lubaga Hospital, bannange badde mu buzibu bw'amaanyi nnyo okulabirira abalwadde ababaddeyo. Ssaabasumba Lwanga era asabye gavumenti eyimbule n'abalala abagambibwa nti bapookyeza mu makomera nga biva ku busambattuko obwabalukawo mu kulonda okwali mu Arua. Nira tusaba nabo bonna abalala abakyali mu makomera abasibiddwa abaasiba mu busambattuko obubadde mu bitundu ebitali bimu, teri aboogerako bannange. Nitwala babateeka ku bbanga lye bakola ki ne babatwala. Tusaba nno gavumenti nabo bateebwe. Olunaku lw'eggulo twakulaza omuwala yakubwa amasasi mu butuuliro. Ssaabasumba agamba nti gavumenti eveeyo eyambe abantu nga bano abafuna ebisago. Ako ebisago eggulo ku TV balabye omuwala, balaze omuwala wa myaka 16 gwe bakuba akabiina essasi kati yenna avunzi nga kiga nti alina omusango gwonna. N'abalala bambi abatusibwako ebisago ng'ebyo, saba gavumenti bayambe bajjanjabwe kubanga bambi tebalina ki, tebalina musango. Misa yeetabiddwako omulangira wa Buganda David Kintu Wasajja, ono ng'asiimye Ssaabasumba Lwanga okubeera ng'omuvumo n'ayogera ku nsonga ezirungamye eggwanga Uganda. Cyprien Lwanga bw'avaayo ati naye n'ayogera ku bukyamu ebigenda mu maaso, aba atuukiriza kalombolombo akamukwatibwako nga Ssaabasumba naye ate n'abaamusookawo mu kulwanirira eddembe n'okulungamya ensi mu biseera ebizibu. Omulangira Wasajja agambye nti omulugube oguli mu bakulembeze gwandinyika eggwanga Uganda mu katyabaga. Ekimu kuleetedde ensi yaffe obuzibu gwe mululu. Kale ebintu ebyo tebiyamba kuzimba ggwanga. Ggwanga ne bw'onoofuna ne bw'onootuuka ku byenfuna naye nga temuli mwoyo gwa kwerekereza ensi n'ebanga ya n'akali akaani ya kusibira mu bbwa, ebyo byonna eby'obugagga by'oba okoze bijja kuba nga bigendedde bwereere. Nze ndowooza buba bulyazaamaanya okuwa abaana baffe ensi etaaguuse naye ate nga twasikira ensi ennungi. Munna DP John Mary Ssebuufu omu ku baakwatibwa naye yeetabye mu kusaba kuno, era mukyala wa Ssebuufu ategeeza ng'omwami we naye bwe yakosebwa nga kigenda mwetaagisa okugenda mu Amerika yekebejjebwe. Bitundu bisatu ku byokuna baali baana b'ekereziya omwali John Mary Ssebuufu era baze era nga naye ajja kugenda ku bujjanjabi mu Amerika mu bbanga eritali wala, omugongo guno baagukosa baamulinnya nnyo ku mugongo. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.